Against you, babe. You make me feel alive. Sinza alabye ekiro nga tuweta wano nga wafaanana bwe wati. Omwami oyo asaana ebintu ebirungi bwe biti bambi. Mweyagale, musanyuke, vibe ebeerewo. Naye mwe abaganye okweyagala mukimanye tewali agenda kujjuza kaveera. Ebintu Katonda byakuwadde ku nsi akuwa bibyo. Abalala batendeke butendesi. There are few people abamanyi okweyagala, very few people. In Uganda tebawula even 30%. For you among 30% webaze Katonda. Abamanyi why they exist. Abamanyi Katonda lwaki yabawa sente. Abamanyi why they are here. Chimba Freeman tatusaze in 50 years. Abadde wa mugaso eri Buganda, eri Uganda, eri abasuubuzi.